Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banna femina tulaba twamusida nyini ddala twebaza gyonna gye mukoze mukulike eyo mikolo egy'olunaku luno olw'Essande ne byonna bye mukoze. Amanya nze Habis Makula, programu yaffe okuva mu House of the Council of Uganda era okutuuseeko mu budde buno. Mu studio tuli bamukisa, tulina abakulu babiri, tulina general manager wa House of the Council of Uganda Sheikh Dawuda Abbas Tamale. Saba nkusawoze kutulaba abatulaba balungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njozayoza abo bonna abasobodde okubeera nga bafunye ebirungi ate era mu ngeri y'emu n'ensaasira abo bannaffe bonna abafunye ebizibu bitali bimu, era ne tubakwasa Allah subhanahu wa ta'ala asobole okubeera nga abataasa era abagumya mu mbeera eyo gye batuuseemu. Tuyanza mukadde waffe general manager yoyo mukulu Sheikh Dawuda Abbas Tamale, nitubeera ne Sheikh Rahma Yusuf Namubiru. Nyabo nawe kwansoma kusabe obuze kubatulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Rahma Yusuf Namubiru ng'era ndi wa mukisa okulaba nti ndi wamu ne bakama bange mu programu eno. Sawa Allah subhanahu wa ta'ala yonna gye tunaatambulira Allah abeere ng'ateekamu owangu. Allahumma amin. Sheikh Rahma abatulaba leero basokolawo ku TV wano. Alhamdulillah. Gwani Rahma ani? Tutegedde Rahma Yusuf Namubiru naye gwani mu House of the Council wetudde olwaleero? Amanya geyo gennyini Rahma Yusuf Namubiru nga nzaalibwawo Ntinda wa Sheikh Muhammad Yusuf Gogwa imamu w'Entinda. Nzize nsoma yonna amatendekero gyonna gye nzize mpita kuva ku Lufuka, Naggalama, East High School, Bilali Islamic Institute e Kakiri. Awo nno we nasinziira ne ngenda Kasozi Mbale Islamic University in Uganda Mbale gye mmaliriza emisomo gyange egya Sharia ne education, nga wakati awo nabeera nga nkwatagana ne baganda bange aba House of Zaka and Waqf Uganda awo Old Kampala, era tuzze tutambula mu mbeera zonna. Oli mukyala asoma Sharia? Yes. Sheikh kati omukulu ddala otemaatema amateeka ga Busiraamu. Atulaba omulungi, tuli mu kifo kirungi, tulina general manager, tulina Sheikh kati ate ensonga za zaka nsonga z'amateeka ga Busiraamu. N'olw'ensonga eyo tuli bagatematema bulungi ne mukyala Rahma Yusuf Namubiru wamu ne Sheikh kati wamu ne Sheikh Dawuda Tamale. Atulaba omuntu waffe gwasembayo twatunuulira okutunula ku migaso gy'okuwa zaka, ng'emigaso gino gy'egijja okuwaliriza gwe nange kubeera nga tugyettanira tulimu abo banaawa zaka. Buli otegeera nti wano wafuna wogenda. Bannayuganda bangi twagala genda China yefuna, nawano tuli ku China wa zaka awafuna. Lwaki? Wandibadde oli mu abo abanaabeera nga wa zaka. Era ngenda kusaba nga sindaddewo general manager mukyala Rahma Sheikh Rahma abeere ng'alagirira abalabi baffe abazaka wa engeri gye banaagenda okusisigana okutuuka ku offices eza House of the Council of Uganda. Balagiriremuko obumpimpi. Alhamdulillah, omuntu yenna ali atuwuliriza era agoberera programu eyo nga ekigenda okwogerwa wano oba ekizibu ekyogerwako ekyokuwa zaka batugenda kutuukiriza mpagi ey'okusatu ey'Obusiraamu nga wandyagadde kubeera ng'ogiwa mu Kampala wetusangibwa, era wonna wooba oli kasita okwata oluguudo nga lukutuusa ku Old Kampala opposite Old Kampala Primary School office ziri ku mukono gwo ogwa ddyo yonna gy'oba ovudde. Osobola okuyingira awo. Abantu bonna abali awo ku House of Zaka bonna kiwa bali welcoming era basobola okwaniriza ne bakulagirira wonna wooba oyagala okutuuka n'eki kyonna ky'oyagala okumanya. Bwe mba nga mbudde okukubaawo nsobola ntya olukomo lunyinza okuyita kumbire nga nti abaanyi ndi wano oba ensonga zange situuse nenzikolewo nti mwena enamba z'essimu zonna zemusobola okubeera nga mutuwa? Enamba z'essimu zo weeziri mu bungi ddala, era nga enamba esooka
eri 0777 221 eyo webanga tesobodde kuyitamu osobola okuba ku ndala 0706 55 19 19. tweyanziza nnyo munafu omulabi nekyekati okutuwa amawulire ago nti wetyo tunywa tuwa ku House of Zakah of Uganda twali ku nsonga ya migaso Sheikh Daud Tamale. Naam. Emigaso omuntu Ssekinomo yasobola okubeera ng'afuna singa wa zaka oba singa ebeera ng'eweereddwa kubanga ono omuwi afuna kyensuubira n'oli agenda okubeera ng'agifuna naye ayina emigaso gye. Kakati neyanziza nnyo Sheikh Habibu bwe twali wano twali twogera ku migaso gya zaka ne twogera nti emigaso waliwo emigaso ng'omuntu omuwi gyafuna nga wadde zaka ye ng'omuntu atodde essente ze oba atodde emaali ye n'awaayo ate era mu ngeri emu wabeerawo ne omugaso ogugenda eri abantu nga community oba society ebefunye zaka. Naye kati ku mulundi guno tugenda kutunuulira ku migaso ye ng'omuwi gyafuna nga wadde zaka. Kati okusooka byonna zaka yunga zaka eyogerwako mu Qur'an emirundi egisooka mu 8. Eyogerwako emirundi egisooka mu 8. Mungu wagyogererako ate buli wagyogerako asooka swala mazaako zaka waqimu swala wa atu zaka mirundi mingi nnyo tugambe kiraga obukulu bwayo. Kakati zaka eno yennyini gye tuliko wano y'empagi eyokusatu y'obusiraamu. Empagi ez'obusiraamu tuzitegeera bulungi nnyo nti empagi esooka y'empagi ya shahada okukkiriza nti wali yesinzibwa okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. Empagi eyokubiri empagi ya swala. Empagi eyokusatu eya zaka n'eyokuna eyokusiba omwezi ogwa Ramadan eri abo abalina obusobozi obugusiiba nga tebatawanyizibwa birwadde oba si batambuze engeri zitali zimu mpozi n'empagi eyokutaano yogenda okulambula e Makka ne Madiina. Naye kati empagi eno okuba nti mu mpagi ezifuula omuntu nti musiraamu y'empagi eyokusatu, so kati okubeera nga owadde zaka kiba kitegeeza nti empagi ozeeki obusiraamu obuyimirizaawo obusiraamu oba obuyimirizaawo oba ogituukiriza eso. Kati obusiraamu buyimiriddewo ku mpagi zino ku mpagi 5 nga zaka mweri. Kakati ono omuntu wa bulijjo afunira kati nze nfunirawo mwekyo. Alhamdulillah wabad nga muganda wange wagambye empagi sijja kwawukana kwekyo kyagambye nti zaka mpagi mu mpagi z'obusiraamu nga woolaba ekintu kyonna weeba nnyumba nga ezimbibwa eyina empagi kweyina okubeera nga eyimiridde, weeba kalina mu buwanvu bwayo era eyina empagi 4 era n'akasiisira kayimiridde ku mpagi 4. Abatulaba abalungi abali eyo mba nga temunjawukanyeeko. So obusiraamu buno bwonna okubeera nga bugenda mu maaso, Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we babeera nga batuteekerawo empagi tugenda butambuza tutya nga mu zo mwe muli empagi nga zakukkiriza, endala nga zabikolwa ng'ogase wamu n'okukkiriza, then endala nga twetaaga okukwata mu nsawo yaffe okuwaayo eri obusiraamu butambule. Nga zaka okuyimirizaawo empagi eya zaka olina okubeera nga olina ky'olina mu nsawo. Obanga okirina obusiraamu ne bujja ne bukuyambako nti ogenda kikwata bwoti mu budde bwe buti era okiwe abantu abafaanagana bwe bati obutabalyaza amaanya gw'oba ofunamu nabo babeera nga bakola ki nga bafunamu. Ekisookera ddala gwe kyofunamu ng'omuntu atuukiriza empagi eyokusatu oba otuukiriza ye empagi alhamdulillah. Then ekyokubiri omutima gwo kuba aya yennyini etulaliko okubeera nga tuwa zaka ensonga Allah subhanahu wa ta'ala yagiwa yagamba nabbi sallallahu alayhi wa sallama ti khudh min amwalihim sadaqa beera ng'ojja mu maali zaabwe sadaqa
tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Lwaki Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalagirwa okubeera nga ajjamu omutemu ogwo tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, emaali eyo gye bagenda okujjamu yiyo, era omugaso ogusookera ddala Allah agenda kubeera nga atukuza omwoyo gwo, oba nga obadde olinamu obukodo, olinamu omulugube, olinamu embeera y'okubeera nga sitakangi, byonna Allah asooka n'abikola ki, n'abikujjamu, otuukiriza empagi naye ate olina ebirala byofunamu. Watuzakkihim biha, ensonga enkulu lwaki omuntu yandibadde nga atuukiriza empagi eyo ey'obusiraamu. Kati Sheikh bw'otunuulira aya gy'asomye mu suratu Tawba, khudh fi'lu amr, kiragiro tukiriziganya, takusaba busabi. Allah subhanahu wa ta'ala aya y'okugissa yali tasaba, yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallama nga kiragiro emaali eteekeddwa okuvaamu zaka, ebigendererwa bye byayogedde ebiddako nti bweneba evuddemu zaka eyo nga babadde agezaako okunyonyola erina abantu bateekeddwa okubeera nga bagifuna, emiteeko 8 bateekeddwa ogifuna, balagira nti jjamu basobole okubeera nga bakola ki, kyokka nga ate gwe osinga okufunamu ekingi gwawadde, kubanga atuleetedde ekigambo ekya tutahhiruhum tuhuratu nafsi, omutima gw'omuntu awadde zaka gola ki, gutukula kwegamba, era omuntu awadde zaka nga abadde atodde zaka n'agiwa tasigala kyekimu, era naye muli ng'omuntu kifaanaganako nga we tunaabeera nga kati katuwa ekyokulabirako ky'abannaffe bano abafuna ebizibu bya ettaka eryab'omubulukuka, ab'ebuduuda. Buli muntu yenna eyatoola n'abaako kyawaayo mu mutima gwe, owulira nga alina omugugu okutikuddwako nti ogezezaako okukola ki, okuyamba abantu. Buli muntu yenna ayamba mu mbeera yonna mwayambira, yenyenyini omutima gwe gukola ki, n'okwanjulukuka ne gwanjulukuka, naye ate watya ng'otuukiriza mpagi eyokusatu ey'obusiraamu ekufuula omusiraamu omujjuvu. Ayogedde ku muzimbo gwonna okubeera nti guzimbibwa nga gulina kalina, ogambye kalina zirina okubeera ne columns eziziwanirira, era n'obuyumba bw'obusiisira n'engeri yaabwo ate kakati bw'otunuulira obuyumba bw'obusiisira obwo nti bo ate kolomu ebeera mu makkati, ate era ne kalina ezo nyini eno ebeera mu makkati ate yebeera ngumu nnyo. Kakati ate zaka bw'ogitunuulira nti mu mpagi 5 ate eyokusatu, kitegeeza nti yakusatu olwokuba nti yekwatiridde ziri endala zonna okubeera nga omuzimbe gubeera nga muki, nga munywevu. So n'olwekyo empagi eno okubeera nti yakusatu Mungu yagiteekaawo okubeera nti omuzimbo gwaffe, obusiraamu bwaffe, eddiini yaffe ebeera nga nzigumivu, kasobodde okubeera nga tugituukiriza. Tuyanza Shekati Rahma, mu kutunula eno n'abantu olowooza nti abantu bali tannafuna bulungi kumanyisibwa migaso gino, y'ensonga lwaki waliwo okubanga obujjumbize tebunnaba kubaawo, tebannamanya migaso bifaanagana bwe giti nti omuntu teryanyumirwa kuwangana muntu mukodo sitakange yeroozaako yekka, tebannamanya bintu byonna, ensonga lwaki obugayaavu bubaddewo mu kuba nti batoola ezaka mu maali yaabwe. Ndowooza Sheikh kyoyogera kituufu, naye waliwo ekinyininyini kyoyogedde kituufu, naye nsuubira waliwo ensonga endala ezireetera baganda baffe abo okubeera nga tebajjumbira mulimu guno oba mpagi eyo, newankubadde nga nkulu mu mpagi z'obusiraamu, kubanga bwe tuba twagala obusiraamu buno kugenda mu maaso era okubeera successful, tubeere nga tubwenyumirizaamu ensawo zaffe n'abantu betuwangaala nabo ensawo zaabwe nga si nzito bulungi, tulina okutambula nabo wamu nabasanyufu, abazirina n'abatakola ki, n'abatazirina. So okudda ku mulamwa gwe tubaddeko nti
abamu bayinza okuba nga tebajjumbira olw'okuba era nga tebamanyi era abamu nga tebamanyi wa zaka yaabwe gye balina gibwa. Oluusi oli n'abaza n'agamba nti sente zange fine natuuka okuwa zaka naye zaka eno ngenda kuba zaka etunulirwa nga zino taxi emisolo agamba nti ngenda kuwa sente zange zino nga zaka nfuniramu wa ye kale zewe mba sifunyeemu egenda kukola ki omusolo gwange guno gugenda kukola ki kiraba talina kyalabako kiri ku ground nti ekimuwaliriza okubeera nga awaayo so n'agamba nti mu kifo ky'okukwata nti ntoole zaka kanyambemu wano kankolemu kino ye ng'alowooza nti akola ki nti atodde zaka naye nga ye twerabidde nti zaka eyina emitendera gyayo era eyina amakubo amatuufu mweyina okubeera nga ekola ki eyitibwa oyo atamanyi oba ayina information entono ku zaka osobola okubeera nga wettanira oba weeyunira abo abalina information ennyingi ku nsonga eyo ne babeera nga bakuyambako n'osobola okubeera nga otuukiriza ebbanja lya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga lyo bbanja. Kati bw'otunuulira aya eyo eri mu suratu Tawba Sheikh Rahma yasoose otusomera egamba nti khudh min amwalihim mini eyo mugitegeera bulungi nnyo tetwala kyonna kujjamuko litabair otoolamuko butoozi kakati wabeerawo entegeera enjawukamu nti omuntu omugamba nti ogenda kutoola zaka oli naalowooza nti agenda kukwata emaali eyo naakola ki oba etundutundu eddene kuyo abeere ng'aliwaayo oba mulimi nti bw'anaakungula akwate mumakkati byakungudde aweeyo waba musuubuzi nti akwate kapito atuleko haafu kumpi yenna aweeyo waba mulunzi nti akwate ebisolo waba awezezaamu ebisolo oba agobe byonna oba ekitundutundu kyabyo naye nga Mungu atugamba tutoola mu butoozi ate era bw'otunuulira zaka etoolebwa obutundutundu 2 n'ekitundu sente ntono nnyo kati kikituuziza ku kiri kyobadde obuuza nti obugayaavu oba abantu okubeera nga zaka tebagiwa buvaawa kubanga abantu okusooka balowooza nti sente nnyingi nnyo sente balowooza nti nnyingi nnyo kati ekituuka ne kibatiisa ekyokubiri era akyogeddeko Sheikh Rahma n'agamba nti abantu baba beebuuza nti bafuniramu wa era gy'emigaso gino gye tuleese tuwulire nga tugibategeeza nti towaayo buwi naye emigaso gwe ng'omuntu awaddeyo kubanga kati tunatuuka kwogera te ku migaso gy'abali abafuna naye tukyali ku ggwe awa era tukyogeddeko nitugamba nti omutima gwo bwenyini obeera nga ofunamu obutebenkevu ate era kubanga era oba otuukiriza empagi kubanga empagi Allah subhanahu wa ta'ala wabanga aziteekawo nga tulina ozigoberera bw'oba ogituukiriza era nawe muli ofuna ki ofuna essanyu ofuna n'emirembe ntuukiriza kiringa kusaala omuntu eswala bw'obeera nga oli musaazi obulira ebbanja nga tonasaala naye bw'omaliriza n'ogamba alhamdulillah ebbanja lya Mungu ndimaze naye nga beneficiary aganyulwamu abeera gwo olina kyoyongerako oyogedde ku nsonga y'eswala n'ozijukiza waliwo kyonzijukiza obulamu bw'omuntu nga oyagala nnyo okusaala oba eswala Allah yagikugondeza kubanga bakadde bange omulimu gwonna bw'obanga oyagala gukwanguyire ne wobeera ng'ogulaba nti no mwangu nnyo gusobola okwangula oteekemu edduwa kulembeza Allah subhanahu wa ta'ala mwogo omulimu ne wakubadde ng'ogulaba nti mwangu twetolaba nabbi Ibrahim alayhi salam nabbi Ibrahim owulira nabbi yali nabbi era y'omu ku abo abakola ki abazimba Kaaba ne mutabani we Ismail alayhi salam naye amalo bamaliriza omulimu ogwo gw'okuzimba Kaaba ebyaliwo byaliwo naye ku kigambo ky'eswala kuba yali azimba masjidi nyumba ya Allah nga yakola ki kusaaliramu na kusinza mu mbeera endala ez'enjawulo naye yasaba Allah nga dduwa yasabira Allah subhanahu wa ta'ala abatulula kasooto mulimu katono nnyo tujja kudda shekati atuwula edduwa yasaba ate nga nabbi Mungu abeere nga amugondeza omulimu ogwo tovaawo
tuli ffenna.